wa taata mwana wa ddadi kaakati abadde asagasagana nkusaba kalira ak'olunaku olwaliro kagenda kubeera kanjawulo ate nga kankizo. Ndeese ebitongole n'amakampuni ag'enjawulo 10 ebisingamu okuba n'abakozi abangi mu nsi yonna. Ojja kwebuuza nti kampuni yo erina abakozi bameka? Kati kalira abadde alina kyokola sooka okizze ku bbali, bwe tunaamalirizaako olwaleero onaatandikira w'okomye. Mu kifo eky'ekkumi mulimu State Grid Corporation of China eri mu ggwanga lya China eri mu masannyalaze erina abakozi kampuni emu erina abakozi akakadde kamu n'emitwalo 5. Mu kifo eky'omwenda mulimu China National Petroleum Corporation eri mu ggwanga lya China erina abakozi akakadde kamu n'emitwalo 6. Mu kifo eky'omunaana mulimu National Health Service ey'eggwanga erya Bungereza erina abakozi akakadde kamu n'emitwalo 7. Mu kifo eky'omusanvu mulimu McDonald's ya ggwanga lya Amerika erina abakozi akakadde kamu n'emitwalo 9. Mu kifo eky'omukaaga muganda wange tuli ku bitongole n'amakampuni ag'enjawulo abasinga okuba n'abakozi abangi. Mu kifo eky'omukaaga mulimu Ministry eya Public Security mu ggwanga lya China erina abakozi Ministry emu erina abakozi akakadde kamu n'emitwalo 9. Mu kifo ekyokutaano mulimu Ministry ya Defense ey'eggwanga erya Russia erina abakozi akakadde kamu n'emitwalo 9. Mu kifo ekyokuna mulimu China Railway eno eri mu ggwanga erya China erina abakozi obukadde 2. Mu kifo ekyokusatu mulimu Walmart eno ye kampuni obukampuni esinga abakozi abangi mu nsi yonna era ye kampuni obukampuni esinga okuyingiza ssente nnyingi mu nsi yonna. Wabula ku mulundi guno tuli ku makampuni n'ebitongole eri mu kyakusatu eri mu ggwanga lyakusatu eddukanya supamaketi ez'enjawulo erina abakozi obukadde 2 n'emitwalo 2. Mu kifo ekyokubiri mulimu People's Liberation Army lino gy'eggwanga erya China lirina abakozi obukadde 2 n'emitwalo 3. Mu kifo ekisooka nga tutunuulira amakampuni n'ebitongole ebisinga okuba n'abakozi abangi, mu kifo ekisooka mulimu US Department of Defense ya ggwanga lya America eno erimu abakozi obukadde 3. Wuliriza, US Department of Defense ey'eggwanga lya America erina abakozi obukadde 3 n'emitwalo 2. Mwana wa tata mbasibudde.